Ani doni hapo chakunyumizaako kasitole kano nalina taano wange tupangisa nayo omuzigo tupangisa naye luumu yali emu ya mita 15 ennamasubaawo kati Cowboy nga tulina kiddeemu kyetwagala nze yasooka okyagala ne Cowboy naye nakirobe manze nyina omusa wenjagabidde omwana n'abayaye babyakira mwana lwaki kati Cowboy wane mga mwana kiddeemu mwana nze yakusookako naŋŋamba nange kirimu ezange 5 naye tukole bwe tuti alisooka kitegula nga yakisigaza nankubaganya kiddeemu kyajja ku botikira nensooka nkifunira budresi bwali bunanga bubikola kiddeemu mwana ekirika nekigaa leero ngenda kujja nkole ku nsonga zo nenziruka mangu ngambe 5 wange twatusula naye mu nnyumba ne mga mwana 5 namusangayo waka mwana leero ogenda kukola ki ogenda kunaanuukamuko osikemuko mwana kiddeemu kijja leero nga mwana ng'olina ebisima mwana kiddeemu okintutteko mwana kiina amataka amalungi nga mwana togyali Cowboy teyeerwaza naga mwana ate obuzibu obujjidde mwana ndi mulwadde soja sewulira fiti naye zenda kwebaka eri mu kasonda ne mugabo onooyasimula nga anja kwata kulumwa sijjasobola ngamba yize saateekako ttaala kati nomansinga ddemu Cowboy ngeno muwulira mu kutu kwange azze mu nzikiza ankuba akamanyamba okwasa ku bitako bya mukazi wo n'ekikazi kiina ebitako 5 zino enaakwata ku bitako bajja kuba kasima sijja kugyali Cowboy nga tuyombera mukama muganda kugambye kati labyo ndetaddemu ajja buuka Cowboy nga gatajja kubuuka kinakola nakyusa omuwala namuzza wali eri kati we yajja yeeyagala okozesa ekibuli neyeetoolola kumbe waliyonze kati we yeetoolola derisadi eri omuwala natandika okumpeweeta ettako 5 manya amatako nali nga ina muzeeyo soja angeze sijakola dizi nampeweeta ettako alakyampeweta ettako nakwatiramu ekinege 5 najja mu kutu sekendi ki nanga mwana kikyonkoze boyi kikyonkoze mwana nga nkutte ekinege